abantu bakyegatta mu mbeera yaabwe ey'emirimu nga bwe bagikola buli lunaku nekituuka ekisera nga legitimacy ya curfew eluzinze part kuba ne bennyininyini abagezako gyenforcinga bennyininyini be babeera n'abantu mu normal life babeera nabo mu normal life nga bainteractinga ate bennyininyini be baholdinga ne functions even past curfew hours actually kino nsobola okyogerako wali ekyatraininga mu mawulire ndowooza waliwo embaga eyali eyo saidi ze yemunyonyo yalimu omu ku baana b'abakulu ogutali musango embaga teyaliko musango naye abantu bali beesanyusaamu mbeera yaabwe naye kyasinga okwewuunyisa nti under curfew hours eyo embaga ye tesobola kubeerawo naye bwe kyatuuka nti yalimu omu ku bantu abali bava mu family eziri waggulu mu leadership ya Uganda eno embaga yo yagenda bugenzi mu maaso kase kirungi ofunye omukusole ku mpewo nzikiriza nkubuuzi tokweka nsonga yali mwana wani because bwe kibanga katambula ku social media bakalaba yali wandi gola abantu omunene omanyi abanene b'omukibuga muno baagala baba feeling okusinga ndowooza bwe tubalowooza nti bwe bali naye okusinza ku kye twasobola okulaba yali mwana wa mukulembeze w'eggwanga lino embaga eyo alaka yali agiholdings awo saidi ze yemunyonyo anti alina bangi sijja kubeera specific kuba leera baalina bangi nyinza oba nga n'erinnya sirimanyi so embaga negenda mu maaso basically naye netasavinga so curfew yali sideline kulwokuba nti yali mu mbaga yali muntu mulala ate n'abasirikale abamu abaali actually abaali bakuuma abamu bebaali beenforcing the whole curfew process naye at the same time bebaali commanding abasirikale okugenda ate okukuuma ki embaga okugenda mu maaso ne kakati ne bwotambula side ze ebugolobi ntera nnyo okuyitayitamu sometimes ebbaala eziri awo ebugoloobi okuva ebugoloobi ka center awo katale waliyo roadi oli ekkuba eriri awo ligenda ku Prince Anne ndowooza rise eri liko ebbaala ndowooza nga 7 zo zibeera packed gwani yagamba nti zo baasigala why anti curfew akwata abantu curfew akwata abantu ezo zikola actually even yesterday bino ebintu olumu obeera proactive n'ogamba kangende ntambule oyitamu buyisi tubiyita baamu sitera kubabeeramu sibabeeramu neera naye bw'oyita babeera live actually n'abasirikale babeera babakuuma kati n'abavubuka ababeera ku abatunda mu kyomo bano ebyokulya olwogulwayo mugoloobi actually omu nayogedde naye ndoza jjo ne mubuuza curfew wamwe baamu extendingamu ab'omu bugoloobi kiki n'agamba abasirikale bennyininyini bano batera okuyitayitamu wano ne batuwooninga naye bo baleka batukkiriza okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 4 nti omanyi ne mubuuza lwaki mwe wamwe mukoma ssaawa 4 za kiro n'agamba nti abali mu bbaala zize nkugambye ziri ayo bugoloobi bava mu bbaala ne bajja ne bagula ebintu wano ebyokulya kakati ate abasirikale bo nabo bajja gye tuli okugula ebyokulya ku sente bakoze ki balizi babawadde ofuna ekintu ekyo so ne kiba nga ffenna tuli benefitinga mu process kati n'osanga nti eri selective nti mulimu awantu kati poliisi yesalawo curfew babeerewo batabeerawo mu areas kati nga bwogamba zire zirimu business areas omuli interest z'abasirikale curfew abeeramu naye mu bitundu ebirala nga bwe zempuliriza nti mulimu regions endala ndowooza curfew bamwejjawo mbiwuliddeko mu regions kati ogamba nti avirewo ddala yasavinga purpose waayo eyali political kyengezako kugamba bamutekawo okusavinga political reasons curfew yali political teyali genuine kuba kati ssaawa zino bagamba olina okwambala masks 2 naye curfew bamuteekawo okulimitinga abantu kutu interact abantu bali ku interactinga ne mu kikuubo ne mu kibuga ne mu taxi ne bwotambula abantu batula kiri okitegedde kati curfew yafuuka political okulimitinga abantu to interact discuss political agendas which might actually esobola okwendinga oba okugezako okujjako government ndowooza kyekyo
kuba abantu abasinga obungi during the day babeera busy bakola emirimu gyabwe. In the evening largely bwe basobola okuinteractinga ne bugenda mu byalo abantu batulatula ku buduukaduuka kufuna ku malwa wali batuula ne banyumya ku nsonga ezibadde mu lunaku. Kati kafyu bamulimitinga n'atuuka ku ezo essaawa idea litajja kufuna budde bugenda kusinkana mukwano gwe amubuulire ki ekikoze ekibadde okuba because during the whole day abadde busy nga buli muntu ali ku mulimu gwe anoonya kyakulya. So ze ndowooza yange kafyu yafuuka political, kafyu balina mujjawo, kafyu yasavinga purpose waayo mu kusooka. Abannayuganda ne bamugondera ne bafiirwa ne bannayuganda bannaabwe abaakiranga ku makya nga bagenda kukola mirimu gyabwe ne bafa n'amasasi agabakubirwanga. Kakati ssaawa zino kafyu takyali relevant. Kikumi Kawomoza Billy Galaxy FM Koli Firestorm Joliko paka ssaawa 2 ez'ekiro kafyu takyalina makulu na NRA ebigenda maaso mu Kongo bimanyi. Kafyu bamutekawo ng'oli mu ggwanga. Musajja agambye embono kafyu amutekawo yali political muteekawo n'agamba nti intended purpose yamuteekesawo yaggwa. Abantu baleke baddeyo batambule n'obudde bw'ekiro. Naye ate president yagamba nti no kafyu yateekebwa olw'okuba nti bayambako mu kutangira ebikolobero ebyali badde birumbagana obudde bw'ekiro okugeza omuntu webase oli mu nnyumba olw'okukkiriza abantu okutambula ekiyinza okugiramu ababbi ne bakuyingirira. Naye olw'okuba nti kafyu abeerawo tosobola kunyigira muntu kumubba. Ojja kuba osindika eddoboozi lyo ku WhatsApp eya namba ffe eri 0707-102-102. Sindika oyogereko naffe kafyu ono bamulifutinge oba agira asigalawo. Tugume kafyu. Omanyi ebintu bino nga bwe ntera obbagamba tetagana kubiteeka mu kifaananyi ekinene. Kafyu since it was set up purpose ya okusetting up kafyu first and foremost yali ya controlling a spread ya COVID. Naye in the process ne mugiramu what you would call fringe benefits waliwo ebirala ebyagiramu ne tufunamu. Obubi bwakendeera. Pikipiki ze baali babba buli kiro bugenda okukya nti piki bweziti zaabuze. Ekyo kyakendeera. Ettemu lyakendeera. Gamba kafyu n'ebintu ebirala ate ebita informing a decision yogiteekako naye ate bye tufunyeemu. Kati all together kafyu ebadde successful in that improvinzeeko ku security ne COVID nayo bw'ogenda mu nsi yonna n'okutumbula obuli bw'enguzi mu basirikale bw'ogenda mu nsi yonna. I think Uganda we may be among the best performers in the controlling of COVID. I do agree with you. So a service it has actually worked. Now the only problem nga bw'obimanyi bulijjo ekintu ekirungi tekibulako misuse and abuse. Ate kati the problem teba kafyu. Okitegeera problem kati eba si kafyu but the misuse and abuse of the kafyu. Individualism, whether individual or institution. The kafyu nga bwe mbagambye achieved its objective plus other benefits ezize nayo mwenna you agree. Naye kati weetandikidde okulabika nti mbi kubanga ejjeemu kati eyingiriddwamu misuse and abuse. Abuse ibyo byogamba nti abapoliisi okulya enguzi. Now that's not the problem of curfew. That's the problem of the officers, and so those ababali responsible badde ku bantu baabwe. Misuse bwe bano abakitegedde nti nnakuggalawo wakaaba bakute wakaaba bakuggule ne weegayirira ne bagamba wayi abantu bano embeera mbi katukole ki katubawe akalembekereza bakole ne kusaabwe ziti bakole ki baggalewo. Kati that is the misuse naawe eyingiddemu gwe bagamba akome ssaawa emu ate yayagala agende paka ssaawa 6. Kati oli omulala agoberera amateeka awulira nga kiryani fair nze lwaki ssaawa emu mba muggale ate oli yagenda paka ssaawa 6. Bwe nzira ku nsonga y'ono omwami gyaleese Mr. Dennis njagala liri eddala agamanya g'abazungu zisigagala Onyigidde Wabwire mwezije wa Mr. Wabwire aba bagulawo amabaala it is illegal. But nga bw'omanyi some people in this country execute illegalities with impunity.
some of them even with the support of the security personnel. Ugo si musango gwa curfew, si bubi bwa curfew. So you can't kukwata ekintu ekirungi kubanga waliwo kikozeseza obubi n'ogamba kyo kyekibi. Curfew terina buzibu era omugaso gwayo weeguli era tugufunyeemu naye kati nga bwe nkugambye misuse and abuse. Bagambye toggulawo bbaala gw'ogiguddewo. Encha mwabala waliwo wano police we yakola ekikwekweto teyabayoola teyabatwala ne bumwabuli abakwatisa. It is illegal. So leka abantu baleme kulowooza nti lwakuba ebbaala ya gundi nzigule balowooze nti abamu ate n'abanyuganda njagamba buuse temulowooza nti buli akola ekibi bwe kityo mbu aliko omwana wa mukulu oba biki abamu just buvumu bwabwe. Some people are just bored. Some people have paid. Zikamba buli bisijja bibakweka uli agenda n'alaba DPC n'alaba OC naga waize njaga kukola OC n'amugamba kyekiriwo n'amunyiga ozotya n'amunyiga yosi bw'aba ayitawo awo abatalaba abasirikale bwe baba ayitawo awo tebalaba ne kati ekyo gavumenti yetulise wa ayo sema gavumenti ate ani kakati naawe oli gavumenti kale gavumenti let us understand when we are talking of government fenna tuli government. Okimanyi nti gwa fundinga government eno ati njibane muzibu okimanyi nti nange nze fundinga government eno n'omupoliisi yennyini agiryamu enguzi okimanyi naye yagifundinga. So njagala abantu bategere you are all government. Now we are playing different roles. Kati bwe tuba tuwogera ku nsonga kati lolo kiyaba playing wa DPC anti kati kubanga talabanga ayitawo kati nkuleetera kati bw'obanga oyogera leka gamba nti government yammwe gamba police yammwe because kati eyo government ne party yaki ya police and the truth is that corruption in police is not a secret. Si kyama kimanyiddwa buli omu naye mulimu gwaffe okulabanga tugamba government erwanyise enguzi nga ate gwakerewa osi n'omugamba 5 gaagano enkya njagala kukola kigundi kikeesa kyange ate omupoliisi naye anoonya akawogo ate gwe omusimbi 5 ku mmeeza okuzibiriza eriiso olunaku lw'enkya kati ani asinza okuleeta enguzi osi oba ggwe omanye ebintu bino byetaaga bannayuganda we have to learn how to take responsibility for our country fenna. Gwatwadde osi emitwalo 5 enkyokole embaga yoba ekikeesa kyo gwasinga enguzi ogisinga ne osi kubanga osi agikwata ku luno ze soba munenya nnyo kubanga gwogenzeeyo gw'omukemye. Lwaki agikwata? Omukemye. In fact nze senga ngamba kutte osi kinyinza omukusiba omwezi gumu gwe nenkusiba emyaka 3 kubanga singa tewajja osi teyandigudde muki ate ng'embeera bw'ogimanyi munnange embeera tiri nnungi anagibatadde mu bwala embeera kaakati njaga bwe tuba twogera ebintu bino tutegeere kafyu simbi etuyambyeko naye kati ebigize ebigendamu abantu abagulawo amabbala nga teri bbaala ekkirizibwa kuggulawo nkibaddiramu under the curfew standing orders no bar. Tugumenga ngere kola ku nsibika tono nnyo omuntu gwe bayimiriza okukola ng'akola mu bbaala in March 2020 n'ogamba nti muggaleewo landlord abanja abakozi ba waiters balina banga bafuna ky'okulya baboxers abayimbi abali bayimya mu bbaala zino bonna bali affected bo balowoozaako ddi lwaki tembagamba nti nno kale mukole paka ssaawa 4 muddeyo mwebake ate kati ekizibu olina okutegeera ebbaala tebagiggalawo bantu baleme kukola ekyaggajjibwawo ebbaala yali nsonga nti people convene there and because they get under the influence chances of following SOPs are 0%. Kyekyagazaawo ebintu teryaggalawo business nti mwe muggaleewo no everything was studied era ne bwe baali baggulawo ne kakati bakyaggulawo they first study sector by sector kati gwe ebbaala erimu okuzina amazina erimu okwekwatako erimu okukola biki bantu batamidde ono mugambo kati gwe bw'oyambala masiki olw'omwengo n'ogunywa otya jako iwayo zaako tekisoboka naawe kati mulimu ebintu ebimu unfortunate embeera gy'oyogerako ngitegeera era abalimu bakosebwa some people had borrowed money to set up bars nzina kiraya nti n'omuwala gwe nayamba nga landlord agalidde ebintu bye yali yakatandika akabbaala ke nga landlord abigaliddemu angaisooka olitesendiza nga agaliddemu sitooko y'omwengo oba gwali miliyoni nga 4 n'ebifiriji nabiki twateesa buteesa
Ninga, there are many people like that. Nabali baruddemu. It's a serious issue. Now the problem is that this situation ya COVID. Ye baletera okubeera nga business zaabwe tezinabakuluuzibwa. You are going to curfew asigalewo. Serving a purpose yamutekesebwawo. Yes. Until when? Until the situation that caused the curfew to come is over. Olowooza COVID ayina kuggwawo nja. COVID tagenda kuggwawo. Naye as you have seen, the world is adjusting accordingly. Buli lunaku kati vaccine yazze. Maybe at some point we tunalaba that a certain amount of the population has been inoculated. Then we can. But let me tell you, if you think that this is a joking subject, go to France, go to South Africa, go to Kenya here. You will understand that we are not yet out of the woods. Chikomeka omuzabiri galaxy mwe nkuma ojja kubanga tulaba nti nno ensi zatugambye Kenya, South Africa and France. Bungereza, France. Bayimiridde batya COVID abakosezza atya. Abantu beyongera kufa, besaze tebakyafa. Chikomeka omuzabiri koli oli mu first mu kikankane mu studio ndine mwami Onyiki Dennis awuza saako ne munna kibiina kya NRM akulukuta omusaayi gwa Euro tugumi nimbye oli mutuufu kikume ku kinna otukoma twala kumanya kino ensi zakonyeeko nti obulwadde bukyaliyo zikola zitya ye COVID-19 agenda kuvaawo ddi kubanga ekyamuteekesawo COVID akyaliwo abantu bakyalwala okugema kugenda mu maaso okugemayo speed eri etya after nga amaze okufunda amaze okugema eggwanga Uganda banaatuta ye bwogema omuntu ogona boyo tubuulira after nga otugomye tulishiwa nti COVID tasobola kutukwata ajja kukwata kati COVID yanafuka nga sirimu katukomewo wanafuka nga sirimu ajja kuba naffe paka kawasiga ziri 13 zikusaawa emwe akawongeze ku lunaku olwaleero wetwogerera twagende mu kuwumula nga twebuuziza nti wakati mu kulwanyisa COVID-19 ddala COVID-19 ayongedde kendeera ensi zikola zitya ye kicontributinga mu kujjawo kavyu mu ggwanga Uganda ng'abasinga mu kwemulugunya era waliwo ensi ezibadde zikoneddwako wetwogera mu ggwanga erya America olunaku olwaleero abakafa bali 15 ate nga bazuuliddwa nga balwadde bali 2938 eggwanga erya Bufalansa olunaku olwaleero teri yafudde teri alwadde gwe baazudde mu ggwanga erya Bungereza leero bafudde 7 abazuuliddwa nga balwadde bali 1703 mu ggwanga erya Italy abafudde kuva gye bwakeredde bali 331 abazuuliddwa nga balwadde bali 1,1546 eggwanga erya Italy. Eggwanga erya Poland bafuddeko bangi bali 245 ate nga bazuuliddwa nga balwadde bali 2,173. Kenya yabadde singa okubanga eri ku mwanjo era nga eyinamu ebirwadde mu ggwanga erya South Africa leero teryafudde terazuuliddwa nga mulwadde kitegeeza nti nno tugumo n'okuba ngo tunyonyola tugende tugende South Africa tulabe bitya n'otugamba tugende Kenya kyobunkolera soma Thursday Friday Saturday Egypt tuli mu Africa teryafudde teryalwadde leero bwe tugenda mu ggwanga erya Kenya teryafudde teryalwadde mu nsi yonna Kenya ekwata kifo kya 79 ku nsi ezikoseddwa okusinza ku lipooti eriwo ekwata kifo kya 79 ate eggwanga erya South Africa ddyo newankubadde erikubiddwamu COVID-19 nnyo naye olunaku olwaleero tennagamba nti likola bubi newankubadde COVID naye akyabakosa bakwata ku kifo kya 20 mu nsi yonna kitegeeza nti nno ensi z'otugambye zibadde weesigamwako teryafudde teryalwadde kubasudde olunaku olwaleero zikiriza nyanjula omubaka wange atuuse owokusatu omugenyi wange okuva ebusujju honalewo sooka obuuze ku muzinyi tugende mu maaso neyanza nnyo omukisa guno kumpeereddwa Galaxy FM nze Charles David Kabanga omubaka wa Parliament y'Obusujju sitting MP and MP elect twebaza Katonda olw'akisa kano kotuwa tugitwekwe twogedde eggwanga lyaffe si lwakuba nti ffe tusinga amagezi naye olw'okuba nti tujja tulage ffe tuyimiridde wa mu nsonga ezimu era nebaza Katonda ne bannabusujju olw'ebyo tuyitamu nsaasira eggwanga olw'okufiirwa mukadde waffe Kizito Lwanga ate era n'ensaasira abo bafiirwa abantu baabwe nga n'omu ku bo ye Mulangira gwe mujjukira obulungi eyawona eryato naye mu baawona eryato mwalimu abaafa ku olwo mwalimu ne taata wange wow nga kitalo musumba
we bajja nenga naye olina wanjiri naye kuolwo ate ye mukali waffe simbwa n'asimatuka naye mukama yamaze n'amuyita kyetuyagala okwebaza Katonda nti osanga yali amuwadde akadde okwetereeza akadde kaba kalabise mukama yeebale nsaasira famire n'Obuganda ate n'Obukatuliki ate era n'abo betutambula nabo nga bafunye ebizibu bitali byakufa naye nga nabyo bizibu byamaanyi ate neebaliza Katonda abo abafunye ebirungi naye neebaza mukama Katonda nakuza omwezi nga 13 omwezi ogwa January amagye gaali ganzise I was just lucky nti bajja okutta omuntu gwe batamanyi ne banenya ku mutwe ne bankuba wansi ne bakuba amasasi mu ttaka nga bambuuza Kaalwanga aliwa lucky enough nesobola ne mbagamba Kaalwanga asigadde mu motoka ne bambuukako ne badduka mu motoka nefuna waazi eva mu kizibu ky'okufa osanga nange singa nasoma ensonga wagimanya lwaki bakuyigga twali mu kaseera kazibu nnyo nga waliwo abasuubira nti be balina okuba nga naffe tugamba nti yes mwe mwagala mubeere naye ate ensi eyagala kirala anda kyakubiseko akasubi kakozesa okubanga okyusa eggwanga lino ensonga lwaki tina okuva ebusujju nzije wano tubeko ekyogera ona lebo otuukadde nga tuli ku nsonga ya kafyu palamenti omuliro gubadde gumanyi sabbiiti eno nga bagamba nti kafyu yandibadde agibwawo oba nayongezebwayo ku budde ona lebo gwe mundabayo ey'ebintu ogiraba otya kafyu ono asigalewo okwongera okunyusa ebyokwerinda wakati mu kulwanyisa COVID-19 oba ddala alibeewo kakati mugana ngenze saagala kwogera nga atamanyi nsi mwende saagala kulaga bantu nti nva mu ggulu nti mu Uganda nazzeemu ggulu ebibaddewo sibadde sibimanyi kafyu yateekebwawo tukkiriza nti COVID-19 ekirwadde gyekiri era waali era nange ondabye nzizera nga masiki bwensanze nga bali mu studio tebataddeeko masiki kujjako nange waba ogenda ebuliyambwa distance weri emala naye tulina ekizibu mu ggwanga simanyi oba gwobeera wa kafyu yali akoze ddi era akolera wa era akolera mu baani nyinako amabaala ge mmanyi ng'okuva kafyu we yateekebwawo okuva lwe twagenda mu lockdown amabaala ago tegaggalawo naye ate ne wabaawo ge mmanyi nti go gaagondera amateeka ne gaggalawo n'abantu abaali bakozesebwa abaali bakoleramu ne bagobebwa ekizibu kye tulina mu ggwanga kwe kuba nti wabeerawo embeera efevalinga abantu abamu ate nebeera nga tefevalinga abantu abamu bw'obeera nga oli attached ku ruling party gwe ofuuka weeyagala nga bw'oyagala okola ky'oyagala njala kuwa ekyokulabirako waliwo ebbaala emu gye mmanyi eri ku Mityana Road ebbaala eyo ya munnamagye naye teggalangawo ne bwe bagenza okukwata ewiki ng'emu emabega bagenda ne bakwata abaana bwe baamala obakwata ne bakubira nannyini bbaala ne bajja eyali akulidde operation ne bamuyoola ne bamuteeka mu motoka endala ne bamutwala abaali kwegamba waliwo embeera eraga nti gwakwata abantu who are you embeera eri yagamba nti mwali luddawa where were you ne mu bino ebya kafyu mweri njala kubuuza ekintu kimu ng'oggyeko okuyamba abapoliisi abatafuna musaala ne babateeka ku makubo babba abantu kuba kino kyogerako Uganda saagizemu ggulo ababodaboda gwe bakwata gwe bajjako ssente owa taxi gwe bakwata gwe bajjako ssente abantu be bavumbikiriza be bajjako ssente bwe babantu gye bajjako ssente ne babagamba mugende ku mwenna abali wano ani atambula ekiro bodaboda zirina koma saawa meka 12 njala mbabuuze diri otambula mpaka saawa mukaaga ogw'ekiro oba nze mbeera ntambula ziba tezitambula so ebintu ebimu ebiri mu ggwanga just kuyamba abantu balala kugaggawala just honalebo muna enalemo yagambye ate kino nkikugamba si lwakuba nti byabufuzi wabula olw'obulumi bwennyini eri eggwanga lyaffe singa ebintu ebimu bikolebwa okugattako ku ggwanga lyaffe twandikiriza buli mbeera ejja abantu bagigendereko naye olwokuba tukimanyi ti embeera eteekebwawo abamu bagifunemu
kyovula tufuuka tuwakana mukko so gwe bwejja n'ombuuza tukyetaaga kafyu kinyamba kyokugamba nti yes tugyetaaga nga ku buli 100 abalina okukwataganya ku nsonga eyo ebitundu 7 ku 100 mulimu ebituli ebitakkiriza mbeera ebeteekeddwawo kugenda mu maaso yalakuwa ekyokulabirako ogadde amasomero niyo kimanyi nti waliwo amasomero aga international schools nga gasomesa abantu kwegamba embeera gye tulimu nzibu yakunnyonnyola naye nyina kugamba ekintu kimu titukkirize covid bw'aba waali tugende n'amateeka agamanyiddwa international yambala mask keeping a social distance ekyokubiri beera omulabe beera muyonjo ate beera omulabe okujjukiza munno ekyo kyabatakoze abantu ensi eteebwe abantu bakole kubanga njala nkugambe ne Kenya essaawa eno tuyinza okuba nga tutambulira ku ebyo nga just because of politics alinga nga alinyisiza level Kenya bazizza abantu ku muggalo kyenkugamba kyekyo bayinza okuba nga interest kubona abantu bale tubiraba politics bwe yali intense embeera nga y'amaanyi sikiragambye ekyo embeera nga y'amaanyi politics najja waliwo ebitundu ebimu bye tumanyi ne bagamba nti bino tubigadde kubanga olio maze okitegeera tiwane bwe ndagenda okubawulaale mala biseera akaluka wano sikalina awo kati mugalireewo ddala embeera etwagirabako so oyinza okuba nga oli wano ng'olowooza nti Kenya obulwadde gyebuli buyinza okuba gyebuli naye olwokuba twakirabako wano kubanga waffe wano mu Uganda oba mu Buganda tugamba omusango omukadde gwe gusala omupya tuyinza okuba nga tuli wano naye nga kyetulowooza si bwe kiri aye nekirala tewali nsonga lwaki ntunuulira eby'e Kenya tewali nsonga lwaki ntunuulira eby'e Tanzania tewali nsonga lwaki ntunuulira eby'e Rwanda njagala ntunuulira ebyange ebya wano holalebo buli kintu wakano kingi n'ekibi kafibu kyateekebwawo ayina birungi byolabye okulagamba newankubadde mulimu ebituli ebikobiddwa naye yaleka ebirungi bino ebyatuukibwako nga kafyu akyaliwo wali nga akyali nteesi nnyo kuba bakusaawa yali kafyu yaleetebwa n'aminimayizinga ku ntambula z'abantu osanga n'okutambula kw'obulwadde naye gwe nkubuli esaagala mulowoozesa ensi titwavudde mu ggulu ne tugwa nti ebyaliwo tetwabiraba emmotoka zaatikkanga abantu bamaayika ne babajja abantu abalina zimaayika zonna zatandika okutambulira nga zivuga special zitambuza abantu kuba omuntu yasatulanga emitwalo gy'abiri agende embalala naye nga talina kubanga alina ddiru gyagala okukola ki okutula naye mu byonna ombuuzizza kalungi ki ke walaba ekisookera ddala obubbi obwa bodaboda bwakendeera ekyo nze sikinaako buzibu bwe bagamba nti abantu bano aba bodaboda tubeekengedde ekiro bakole ki baveewo obubbi bwa bodaboda obubbi bw'ennyondo bwakendeera tugume singa baali bagambye gavumenti eno nti eregwawo gwe wasula waliwo ayina emmondo 2 abantu abo bandibaddewo tukkirize nti gavumenti eyina obuvunaanyizibwa okukuuma abantu naye gavumenti eyina okuba n'obuvunaanyizibwa okukuuma abantu n'okubanyonnyola ekigenda mu maaso obuvunaanyizibwa yabusuulawo gavumenti minisita covid nga yakajja yajja ku radio n'annyonnyola ensonga zino tekikyaliwo okonvisinga oti abantu dda covid tumuyina nga tekyavaayo yongerezaakaawo omuwa ensonga endala njagala kwongera kumutegeeza nti bayira sitegeeza tugume nenze njagala kutegeeza gavumenti nti tetwogera lwakuba nti yagambye nti waliwo abantu abajjula mu mitwe gyabwe okuwakanya no twagala ensi esingako wano twagala obulamu obusingako wano twagala abantu baffe nga gwonyogera ku kyokufa nfiiriddwa abaka ba parliament nafiirwa wetongola mbadde nkola naye ku park local government committee yemu nafiirwa Robina nze mbadde mukulembera mu Buganda Caucus na twafiirwa kive njala kulaga nti abantu bafudde nga webali nga tukirabako twafula nafiirwa Alupo MP Alupo yafa mbadde naye ku committee eya trade
So bwe manga feedwa abantu immediate people benira bo wanu tutula committee yemu ne mulanga afuda ne nchikakaza nti afude ki covid toyeza kunga mati sifirwa ku muntu oba siuli akakoze iki mwami Karwanga yagambye mbo covid bweri tuka mu Uganda okusinzira kumbeera bwe tuje tutambulira kijje kubigambo byo kubanga bwoyogedde ekyo nengamba ngeza ku comparing ku speed eri mu America eri Italy eri South Africa eri China nji comparing neyo tejja kujja mu Uganda wano tejja kujja kubanga tejja kujja kafyezo zogambe ezo zikoze omulimu wonyumya ku owino oyo nonyumya ku kikuubo oyo that is the same population in the same place you understand mweche mutagala kutegeera bano balaba wino ngejjudde abantu they forget the macro picture. Because nze nvaawa Busuju tuli ludawa Kansanga nguza kibuzo kimu okuva Busuju ayogera ku micro picture abantu abali mu abantu abali mu window maybe basuze na mu window mwe basibye ne okimanyi omuntu ali ekyemisana ku bench wanuka ate nga akolera nakasero ona yewude butokuti mu kikuubo Owino Muchikubo Owino ne Kwalwa Park. Those are the hotspots of trade in Uganda. Abava kasese onabajja zitwala ebyabaguzeri ngomambo jaisi micro abantu beba mwabali mu kifo kyekimu kale ngansibula kyengendo bakubiza bana Uganda kiri kimu nti Uganda sawa zo wetuli mu mbeera ya covid ne curfew tulina otandika okulowooza kukuteeka wembeera esobola otujja mu lockdown kuba fena tufiiriddwa ebyenfuna byaffe abantu bangi tebakyakola mabala abagaggala abantu bakyasobola kutambula kyere bulungi bakole ejaabwe nga wekyali kiragirwa so omaliriza kati kampuni nyingi ezizze okugabira abantu looni kampuni nyingi ezizze okugabira abantu looni naye abantu benyini boogabira looni already bali economically distressed ekimala nga tebasobola kusustaininga those loans omuntu omaloni ayagala kugulawo business sente ze zimu zalina okusooka ajjeko akoleki afune ekyemisana oba ekyeggulu lunaku lwe lumu okitegedde so ffe tulina okulowooza nti government is serving its wrong purpose at the moment. Actually, Museveni fetumtwala nti muntu ali supposed to make people poor. Basically, that's what he has practiced. Tibakume ngabanvu osobola okukola ki? Bafuga. That's basically so kafi we yajja yagamba well, this is manna from heaven. Yagamba mukama mpande. Kale tugume tumayirize. Njaga kwebaza mwami Kyeine olw'okutuyita wano n'okutuwa omulabwa guno. Ensonga eno bambi nzibu nnyo. Kubanga abantu bangi bakosebwa naye ate waliwo kiri ekintu government n'abantu tukoze ogwaffe tugezezzaako ne of course time etuuka abantu ne babeera desperate nga embeera ebanyiga nnyo naye tugezeeko okulaba nga tubaawo tumanyi bwe tugenda kukikola naye nga obulabe bwa covid tebunaggwawo nga bwe nkunyonyodde for example nekuwa just an example ne Rwanda mwina ne Burundi bona our neighboring countries ne Tanzania it is very easy okugamba nti curfew bagijjewo ate enkya ne tudda mu total lockdown nga bwowulira ebiri Kenya nga ate kati tubadde tukabirako bamabaala ate kati tutandike kukabira bali bonna Ochega Kyeine tasaawa zino tukabira bamabaala tukabira simanyi baki abatono tona abasigalidde n'ekisoboka nnyo nnyo embeera ate okulivasinga ne tudda ate mu mbeera embi eri gye twalimu nga buli kimu kiggale kati mbadde nsaba tugumenye saba tini babona tubasabire mukama bayambe ne support government inaze ejjo okubaleetera but we have to make sure that we keep this thing under control akawunga kakomawo under control Ochitege keeping it under control. Kandi kyembuza konga kagenda kudda ne bijanjalo. Si kawunga. Waliwo program eriwo. Emyoga. No. Waliwo businesses ezimu. Mu Uganda. Eto oli mwe mfa mu nyanja munnaye.
sente zilina mu budget honorable azimanyi bazitadde mu UD azimanyi honorable baziteeka ngatumaliza party ojimanyi mu Uganda Development Bank ne mu za kuyamba batunga ki asaluni ne cooperatives Uganda cooperatives kuyamba those small business owners who have lost they will be given what they call a stimuli something to stimulate in the next financial simyoga this time simyoga this is something bazanyo mukuru tugume kwago bali mu system bali mu kintu naye njala kumugamba nti ali mu system naye alingiza nki ningize tuyinza okuba nga tuli bweru waayo naye nga tulaba buli kigenda muki mu maaso kikulu oyogedde ku activities ez'enjawulo awo zizijjidde okumu yogedde kugaba emmere ekyo kyafulopinga oyogedde ku myoga ekyo kyafulopinga stimulus package yayogerako yayogerwako dda ate bw'obanga onojjanjaba omuntu tomulinda kufa mpulekisa bulungi ngambye ntya tumulinda kufa nti ndaba tugenda bawa obujjanjabi naye tuyinza okusabira ng'ofudde kakati njala as a member of parliament, one of his functions is to appropriate government resources. Let me be clear on this. Kakati bwe mugamba nti there's a stimulus coming, abadde ayagala eveewa nga tebannaba kupasa budget. Nakyabuuziza mbwe abadde ayagala stimulus package eveewa nga temunagiteeka mu package. Okimanyi nti ebisintu ebisinga ku parliament they are just rubber stamping. Ogenda okubituukako nga n'okuyita byayita dda. Nkubuuzayo ekibuuzo kimu. Eddwaliro wano ku Ntebe Road eryerubowa lyagenda okuyisibwa okukolebwa nga sente zafuluma ddoba nga zikyaliyo ebintu ebimu muganda tetwagala nnyo kubyogerako njala nkugamba ekituufu ekiriwo ne bwenebezze stimulus package egenda kugasa abantu ba individuals njalaku ekyokulabirako abantu bafiirwa ebintu byabwe e South Sudan bwe baleeta sente ezigenda okuyamba abantu abafiirwa ebintu byabwe e South Sudan they came up with a list selectively and very few individuals picked that money. Era yagala nyongereko ku ekyo nze omukisa gwennyina ogamba omuntu amanyi ekyokubiri togezangako n'ogamba nti ffe bukyayi no tuliwo ku lwa bulungi bwansi bana busujju mbebaza okunzikiriza okukomawo naye wano we tuliwo lwakuba mmwe singa si mmwe singa tetuliwo palamenti etambula tuteekateeka kulayira tuyinza obutajja n'abantu bangi naye abaana aba basobodde okujja mujja kumperekerako mbaagala nnyo bannayuganda munnayuganda wooli Uganda yasigala mu ngalo zo weekolererenga muntu buli ali awo ng'olowooza nti bagenda kumpa bukukeeredde honorable tomusiibuddeko simuwulire ng'omwogerako honorable eyakulese nagamba muneegenda okola emirimu njala kwebaza nnyo Madam Scovia najjuuko omumbejja kwebali kumulabirira kalwanga omuyekka Yini ngamba bwetu badde mmanye kunalebo badde mmanye olojja muyita linnya ddala nengere ng'omulonyeko Scovia najjuuko okay omuntu abirangozi nti tumwagala nnyo onyiti yes tuna gotumirako na wali zintumira abana Uganda bonna okutwaliza wa ngamba kabite ye cyana bakujja mbulamu agenda kugenda tomogedde sigenda kujja mbulamu omweganyi nedda wabajali nkyamulowoleza ku mbaga kijeso olomukola ne musanyusa olwa kayimba gondike yayimba ne kankaleke kubanga kogere kayino kubanga kaina chekegero kuba messe kankaleke kangere kuba messe tugume kabite mugabo gusembayo bokka wange Gloria Tugume mwagala nnyo era nebaza emirimu yonna gyakola n'okuyimirizawo amakaga bw'osibula oyo abala bonna baba bakigadde wamu abala bonna mbagaliza emirembe gya Mukama kale kikumi kawo Muzabiri Galaxy mwebati webadde olunaku olwaleero mu studio tubadde ne Onyigi Dennis nga munakibiina kya Anti-Independent abuzaabuza Tugume Ronald munakibiina kya NRM saako ne Honorable nange ndi wa NUP era mbebaza kakala David Luchamuzi Karwanga kakala kano ati kazaamu amaanyi kano kalangi kaggwanga